teretse embwa. Buli kimu ekisoboka tukikoze naye akazita akamaanyi kasigadde eri kkooti. Twalowooza nti bwe bayise etteeka lya Administration of the Judiciary Act, nti abalamuzi bajja kutuulanga emisango gino gikozesebwe. Era ne tulowooza nti n'ekigambo kye bayita bayiro kijja kukola. Naye emisango gikandirira mu kkooti ate nga mwalabye ne Chief Justice emabega kaawo ng'agamba nti emisango tegikyalwa mu kkooti. Ono omwaka mulamba waliyo n'abatta be batebeereza nti be batta Kawempe, be batta Kirumira nga bali munda n'essaawa eno. So tukoowoola judiciary okukola emirimu gyayo, tukoowoola abalamuzi bakole emirimu egyabwe, bannayuganda baddemu amaanyi, kubanga obuyinza bwonna mulina okukimanya nti buva eri bantu. Ate abantu abatunuulidde enkola gye mukolamu okutambuza okukyusakyusa abalamuzi, kati ate abajulizi bagenda kujja bawa obujulizi nga mbabise obukookolo babeere nga tebategeerekeka, ebyo byonna bannayuganda babiraba era babatunuulidde n'eriiso George, tubalindiridde.